Paraso agudde mu bintu esaide eno munange lengera ate ekiri eno ate nga munange chicken wono avuddeyo munange wali ate nabako byakakasa esaide eno munange ensonga z'omukulu munange Bebe Cool ne Alex Muhangi munange bilanze wulira ate lawyer byakakasiza munange esaide eno byonna nga mwana mulenzi munange ate chicken nga yali okukakasa ate esaide eno. Bampita Geminati nsinzira ku Geminati yugi ngenda kubeera nga ntandika munange wali ngenda kubeera nga ntandika munange ate ne chicken ate masa wonjije n'omuyimbi munange ate Paraso kakati munange ensonga za Muhangi n'omukulu munange Bebe Cool munange biranze esaide eno sigenda kubeera nga ndwawo katusoke tulabe ate chicken biri wate byagamba munange ate esaide eno ate ndeke nkomewo n'omuyimbi Paraso masawo. Mu mawulire ge tulinawo kino tekiri fantastic. Alex Muhangi ne Bebe Cool okusinzira ku kooti yali yabawa sabbiiti bbiri batule ku round table baberenga bateeseganya bwe kinaaba kiganye awo kooti ekole okusalawo kwayo ng'asinzira mu bannamateeka be. Alex agamba nti Bebe Cool bamuyise emirundi mingi batule ku table naye ng'agaana nga bagamba jja naye n'atajja. N'ekirala Alex Muhangi still ng'ayita mu bannamateeka be agamba inti Zuwena olunaku Bebe Cool lwata performing Zuwena yanywa ebyokunywa n'ebintu bingi ebyayonoonebwa ku lunaku olwo era nga Zuwena ebyokunywa byanywa bibalibwamu emitwalo 9+. Njagala okubategeeza nti kooti etaddewo olunaku ng'ennaku z'omwezi 10 guno omwezi gwe tulimu ogwa April okubanga ekola ensalawo yaayo. Alex Muhangi yagamba nti olunaku olwo Bebe Cool lwata performing ebintu bingi ebyayonoonebwa ate nga ye Bebe Cool ng'asinza bannamateeka be yagamba nti tayagala batule ku round table omusango gugendere ddala mu maaso paka kooti lw'enaakola ki lw'enaakola ensalawo yaayo. Bannamateeka ba Bebe Cool bagamba nti ekyokuba nti oyogera ku muntu njwanjwa nga bw'ogamba nti Zuwena yanywa ebyokunywa n'atasasula nga ate mukyala musiraamu oyonoona reputation ye bwe kinaazuuka nti teyabinywa naawe lawyer wa Alex ogenda kwegatta ku boosi wo mu kaguli. Fantastic. Boyche no munanga ate bwe kitambudde esaidi eyo ate chicken muganda wange abadde alese information esaidi eyo era nga katambyako katwedize nnyo ate wali ku mukutu munanga ate ogwa TikTok kati kankujeyoko ate eyo ate nkutegeezeko munanga esaidi eno. Paraso munange wali agudde mu bintu atya esaidi eno juga nti no mwana mulenzi ono alina munange concert egenda okubeera ate wali erugugo era nga munange wali company ey'amaanyi ennyo esaidi eno wali giyite Hisense munange wali era nga etadde omusimbi munange ate omuyitirivu ate mu concert ye egenda okubeera ate wali erugugo sanyu festival mwana mulenzi munange abaddeyo keno era okusinza wali ku post ategeezeza nti nabaddeyo ko wali mu company ene ya Hisense omulungi gwe nafuna ne mama wange bayagala bagamba omupira yakuteka mu katimba. boy kityo no munanga ate bwe kitambudde nkugambye kampuni erina ebintu biyitirivu firiji TV buli kimu muganda wange ate naddala ebyewaka munanga ate wali ebyamasanyalaze bingi nnyo nga bw'okiwulira naye nga mwana mulenzi munanga ate Paraso yeyo ddiiro ate gyakutudde esaidi eyo ku kampuni eno eya Hisense era nga ategeezezza wali n'agamba nti nno bagenda kuyita mu ye ndowooza agenda kugaba ebirabo ku page ze zonna mwana mulenzi munanga ate Paraso era nga nja kubanga nkuwa update yonna enafaayo ate esaidi eyo bwenti bwenkoze era nga kakaza nti no video gimpera like kosa n'okusubscribinga wobeera nga tonaba ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo.